emirimu gisanyalade mu bitundu byebwayisi ngaavubuka balaga obutali mativu olwasi pulezidenti yuli museveni yabawa obuwumbi 16 n'ekitundu nga sali zavubuka okwekulakulanya bakute bakansala nga bebambulamu engoye n'engatonge ne batuuza mutaka NDPC yekaya alimu kukakanya embeera abasigadde bona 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 emasimu g'okubako gonna bagaggyeko dda polisi yekampinga edumira otwala ye musi ezina ekizigana nabo kyokembere yongedde okusa gikola polisi ne babasi mu bbanga okakanya kajagalo kano nga buterere abavubuka bagamba nti pulezidenti yabawa sente z'okukula ka njoka okuvala ezajja tebafunanga wadde 10 nga bagamba nti zabuyamu KCM basi b'omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Jenu Kale Kayihura okuyingira mu nsonga zaabwe bakansala twogedde kuna bategeeza nga bwe baatuuka ku Jenifer Musisimakula n'abawensaasanya ensimbi zino n'abagamba nti zakozesebwa okugula ettaka okuzimba ebidiba by'ebyennyanja wamu ne ssaako y'abavubuka bategeeza nti bo tebalina kye baali balabye otwali azemu n'akubiriza avubuka okukakana ng'alinga asiibwa ensala okumaze wanamyoka miyawe kawempe isi mantale aze nayogerezgana nabo n'abasaba okubakakamo ng'ensonga zaabwe zikolebwako okutuusa ku lwokutaano Bokede TV wetukidde omwogezi wa KCP Peter Kawuja ategeeza nti ssente baziteeka mu Centenary Bank obuwumbi 3 mu bukadde 3 nga zino ssente abavubuka balina eddembe okuzifuna balina obuwumbi 3 mu bukadde 3 nga zino twaziteeka mu Centenary Bank okuyamba abavubuka kyokka alungamiza nti ebidiba ebyogerwako n'ettaka si byavubuka wabula KCM ebirinako obwannannyini bino byonna bivunaanyizibwako ekitongole ekitambuza emirimu mu kibuga ku lwa gavumenti era nga twagula ettaka netwabagamba twagula ettaka ekitintale ebukoto bwe tulowooza tujja kuzimba obutale twongere okuteekawo ebifo abantu mwe bagenda okukolera Godfrey Katongole David Tamalin Abdu Kasese bakusekedde gule yino lwabukedde TV